ono mukama wange kubukedde mbuutikizi neyanza kubadde gunkoze bubi banajembuli mujebaleko munansonyiwa siri mwogezi mulungi nnyo oba nimba naddala mu kaseera kano nga twagala kuba ndongo sibo kiri omanyinze obulamu bwange mprogramminga bintu binyumira abantu kaakati obwedda bwe ndi wali emabega nga mpulira okwogera kuluddewo nnyo naye nga singa badde radio program abantu singa tebakyusizza ne bagende wambaziira so nga ate wambaziira njagala baveeyo badde ewange obe wa Suuna Ben sibaguli n'olwekyo sigenda babuuzaako sigenda kubeebaza kutuwuliriza sigenda kubeebaza kujja kulaba Suuna Ben n'ambaziira ttone sigenda kubeebaza kutulaba ku TV sigenda kubeebaza kutusoma mapapula z'amawulire sigenda kubeebaza kwagala ono maswanku sigenda kubaako kyenjogera n'olwekyo ŋŋenze muntegedde ono kakuba endongo ye mulina kyemumanja gwe nsabayo kimu nkikuwe nyongere obudde mu Washington Bay nyongere obudde wamma twongere obudde mu Washington Bay mweno nze temansaagisa ddamu okisabe nyongere obudde mu Washington Bay nonge beetandise okunyuma nga biggwa Suuna Ben agenda kutandikanga essaawa 11 ate era ze ntandika bulijjo amaliriza essaawa 2 mwongeddemu essaawa emu tosaba ekikyo banyo oba lediaki nsaba agimpe ledi agimpe anyongere obudde bwakatayira ku makya atuwe mu kigiri tutayirenga naki ababoda naki tinyo kale yanyongeza ddaluli yanyongeza oba anyongeza omusaala nyongeza yampa ajja kuddamu ampa ewali antabudde ewange kale mbadde mwetegefu okwongeza amaswanku omusaala naye aganya okisaba bwe nsabayo kimu naye nkikuwe nze njaba mpa obwa manager bwa Bukedde TV nga bonna nze mbasasula nzoke mbabbe bantegeere sikikuwadde ono tajja kusoboka ono muleete namira ntugizo oyo Suuna olina mubulidde entugizo bwe nagibalamira ajja kubuulira ŋŋenda ndowooza ono aliwa sabayo kimu sabayo program ku radio ono mwe program ku radio program ki anti ono bwe mba muwa program mba nina okubaako omugwengo bawo kwono ne Dr. Tyamale ani gwe mba mpa wangi abagamba nti mpe Dr. T ndeko ono muwanike emikono abagamba nti mpe Bwino Betty jangu kumande twogere mu office godi aliwa godi jangu godi agenze kwetuga njagala kuva wano kubanga mpulira njagala bakubendo neta mufumula nnyo nfuufu awo nfuufu efumuuka nnyo temufumuuka nnyo ngende mbadde njagala kuwamira ntugizo ani kiwaliwo na abagala Godi ne Bobby Brown kandi abakalulu kaliwa waya de mansi njagala manager yangu obadde abasaba Godi saba kyosaba ani ono nze alina omusabira mumpere microphone nanti nange nsabira ize manager nawe nsaba kyoyagala nawe nsaba kyoyagala mpa kubikuba byasaba byemuwa
Ekyo kinnemye. Oyagala ki ekirala? Mpakuse mpe saati. Kati olaba manager. Kansooka nkusabire nze nyina bye njagala nkusabire nga nze. Kale nsabira. Anko wagwan ne mwana Suuna. Soko nkubira malo sabira manager naye alina byayagala ng'omuntu. Si bwe kiri? Jajja Godi abimukolera ki? Kasuka anko olabe abula manager ogezze mwana. Mwana kano kakyali kakabyo byaddala mwana. Muro! Mama! Ai Jajja Godi! Manager wafono kuona basuwa Jajja Godi mwana. Ebyagala nagezango baba nagoba Suuna. Naye bamugobe wani amugobe. Amina. Nenga mulikiriya mwana. Kirikiriya. Mwabale kuwagira batano bange wali wonna. Bazira tone Jajja Suuna wali wonna ona. Yaman. Ndosa kati twekoma mesibwe kiri. Baliwo abaganyokamu wali wonna. Yaman. Nga gogamba nyokamu wali wonna. Baliwo abagukwachamu. Rati. Owaye. Wangi Suuna beniti. Wampamba. Nakoyo kanyikembaza kanyaga tayina champa. Amurangi tenene ulinga nyuku tedirira Mwana urangira munno bwotyo. Ochagera. Mwana kano katoka nge bakaita ka Bobby Brown. The baddest. Kati nkola nako. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi ng'okitegedde. Kiri kitya. Tugende tusabe. Saba. Gamba olwaleero. Lunaku lwa Suuna. Era nga yasinga. Emyaka gyonna. Suuna Beni yava mu kyalo. Nga talina wadde sapatu. Naye kati yasinga mu Kampala yonna ne Uganda. Kikubire mu ngalo ng'okitegedde. Kuba. Wala. Gamba nti Mbasiira. Yajjanga mutono. Ng'alinga kamiliyoni. Osaga. Kati munene alinga mbisi. Oyasaba yali munene eve. Olaba. Olaba ngono. Kati ono embizi y'okusaza yamukozza. Kati oli ate nemugezza. Kiringa olaba abayaye b'enansana. Buli omu anywa enjaye ng'aginywera mu system. Buyiye. Era bw'omusanga tegannamukuba. Abeera ku nnoma era gamba tugenda Kumakutano. Bwe musanga omubwambe jajja kyekiriwo mwana. Kiriya nti Makutano bikyani. Mugenda Kumakutano. Ize Suuna Beni bikyani. Kati omusanga emukubye. Gamaze omusalako. Omusanga. Takyalowooza. Jajja. Sole ki muganda wange. Aliwo yenna. Igwe. Olooza wendi. Oliwa. Anyway. Kakati. Wewe. Nekyakyembadde gamba Godi. Kyekimu Suuna Beni asobola otegeka abayimbi. Sokoleke. Ono wamugjeewo alinga omugoyo. Ono w'amawulire yaze kubukedde. Anyway. Gamba. Kasooka tuleeta omwana omuwala ono asooka bongo ku bantu. Ate awo komanda akisumule. Kibebi jangu. Kibubu. Jangu. Neri. Eno bakita Jajja sound. Mutatina nkunoonya. Nga 25 ibinyanyanya biri mbalala. Mwana musooka muwe ku kino kibebi obugalo mwana. 25 mutatina. Soko babuzeeko. Mugamba mutabasaba ne bannyabo. Mwewale kuwagira mwami wange. Linda Jajja. Jiunye tejiunye. Wachavurunga nga simwanyi. Suuna kino njagala kikolera. Maswango oliwa Suuna. Kino njagala kikolera nga ttaano. Nga bwe nakwagala waliwo ne bakyali babalala bakwagala. Maswango oliwa. Kano Justin Pedai. Maswango oliwa jangu wano. Maswango.
Okay, Maswanku ankuleke. Waliwo akantu kano katono nnyo. Nyabo sokolete ekintu ekyangu Maswanku. Kano kachali kakwagala nnyo ebyaddala mukawe ku bugalo mwana. Kanawe jangu. Soko ndetere ekintu ekyo. Ndetere ekirabo ekyo. Nyabo ndetere ekirabo ekyo. Nyabo yangu ya. Obude yete ekirabo ekyo. Lete ekirabo ekyo. Olwokwagala Suuna Ben Maswanku ekirabo kino. Kati ulira. Eno surprise yo. Naye kennyini tamanyi. Naye nawe kennyini tomanyi. Naye izero. Your surprise. Eyo surprise jimpero mukulu. Chali ona akwagala nnyo. Ono ye mukyala we yagulidde keke okwebaza kwagala. Mukyala Maswanku akuwadde keke Suuna Ben. Naki? Muki? Nalo. Akwagala nnyo era keke eriko. Thank you. Suuna Ben. Maswanku yebaza Suuna Ben mwana. Omwagala. Mumumpere kalulu ate naki? Ako mwana omanyi mwana okweyagaliza tteeka. Koleza. Atenze ebyo bye mbeeramu. Naye nga 25 tuli Mbalala. 25 tuva wano. Yajambazira tannangamba oba tulidde. Tugenda Mbalala Mutatina. Eno bagita JJ Sound. Okay, tekako Suuna. Thank you. Bobby Brown and Godi. Oh, well. Thank you, Suuna Ben. Yeah, man. Kati anko. Nakafuba kako kati awo sumulula endonga ni jabayita luvooko. Ladies and gentlemen. Twayanza nnyo mukyala Maswanku. Esawa zino zennyini. Ne timu Maswanku yonna kyakabe nnyo mwana. Esawa zino zennyini. Katubanjulire. Okay, lekera. Timu. Kati anko. Eyabakonkonyi. Sumulula kakati. Sumulula Suuna Ben. Sumulula embaga soko ogirongose ku mbaga. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Tweyanzeke mwana. Webale kusima kyaliwo. Mubaako izero. Esimu. Tabu yennyini ebadde egudde. Okay, gwe gira osala keki kati tusumulule endongo. Naki? Bukedde radio naki? Ne Bukedde TV. Anko, kati sumulula. Ne kapalo tufuukidde embizi ey'akataago. Kati onuuna ki? Bino tebirina buzibu. Leka anka ajja bitereezaawo tusumulule embaga. Nanti tubeterezaamu. Just bwe tubeera surprise ataaka. Suuna Ben. Basaba ne banyabo. Nina. Tugenda mu ndongo naki? Nalo. Tugenda kusimba abagere naki? Nalo. Buli agamba Suuna Ben n'embasi ne bakyukuma tugenda abeeko. Maswanku. Tutandike endongo siba kiri. Kufumita mpere. Tugenda mu ndongo siba kiri. Tuongereyo abayimbi. Tulete abayimbi. Tuongereyo abayimbi. Tulete abayimbi. Tugenda mu ndongo. Abagamba tugenda mu ndongo wanika bwoti. Emikono giri wa. Mwasoma. Kalitasi jeje be bali mu nyumba. Hello. Suuna Ben chikiri commander. MC Maswanku original Koko the man ya Uganda like a soldier. Yeah. Uganda government. Pesa. Yeah.